Guys, kati Kaluvini njagala omanye olwaleero. Mulimu abantu b'otalina kumanyira. Like me. Kaluvini tambala abantu bwe mufaanaganya obusolo obutali bukomole. Kaluvini njagala nkunnyonnyola okuva n'olwaleero. Toddamu okumanyira, nkubuulira amazima. Bino by'ogenda obologera ku bantu, ologera ku abo abakutya. Kaluvini sikutya. Kati wuliriza. Ongambye baliose ne banziba ndaba nange nadiba n'ekisolo kyange kikadde. Mate nkubuuza, Kaluvini nkuswaze. Akasolo akange akakadde wali okaagaza ki? Guys, Kaluvini omuzeegu kukwana bakazi bolaba mubagenda kuteekamu. I'm not your level. Twali ewa Samantha n'enkwata emitwalo zaali ziiza abiri oba genna wa Samantha. Bunansonyi wasali kyogedde. Ekizina ekyo nekigenda nekikwata emitwalo egi nekigiwa Samantha. Walina ebigambo bingi bye yayogererako n'otandika okundeetinga n'osaba ennamba yange ey'essimu era okuva n'olwo n'otandika okunkwana. Nze bovu kisolo ekikadde. Era ekikuluma essaawa zino nti nakumma akasolo ako k'oyita akakadde kubanga Kaluvini tolina wonkuba. Wenne wakula mofasi mofasi olinga omutayimbwa. Oba nfuna. Kaluvini nze sikutya. Tisa tisa aba abakazi abakumanyira. But I'm not your level. Ate sisobola kukutya. Oyina amaalo. Kisajja gwe mwewasiwuukira obwo obusolo obutali busale. Toddamu okummanyira. Nze gw'olaba mpise mu bizibu natalafiya. Okulaga nti sikutya ne bw'oba ontwalawa. Banzibye. Fine. Bapya bibyo. Kibadde kikwetaagisa komenti ng'omusajja omukulu n'abantu abamu gwe batunuulira mu kamera abamu abo baddoma banno bune bakuwa respect batinga ffe abategera respect twagikugjako ekikumpalanya kumma kasolo ekyokubiri kukukwataakinga ng'ovumya abaana ba bugingo abatalina musango omwo mwebembuukira ebimwa n'otanoonya kontenti wo n'ogenda ng'otagalira ku buli muntu n'olumba falida nakazibwe simanyi nakazibwe simanyi kimalaaya simanyi kina kyeyombekedde azifo olina ky'oli okusinga nakazi gwe malaaya gwe kati nno kankulage nti gw'odiringa naye tommanyi togeza ne weegaana komenti eyo nti siriyo fula mpe essimu yange kama mpe essimu kulaga akawunti yo n'ebividiyo byo ogeze ontambaale ng'ommanyira nti nkumanyidde oba siggwa nnumbi nze okulumba ku baana ba Farida bugingo nakwataakinga kuba buli muntu yenna ayogera oba nfuna wataakinga abaana mu bubi weefuula abuulirira wano obuulira biki kisajja ggwe ekirabala ebimwa oza nvuma wano nali eruzira wanvuma ggwe musajja ggwe kiripu zonnaziraba naye nga nawe abantu bangi nnyo bootulugunyiza bootulugunyiza be tumanyi nti wabatulugunya okitegeera wabatulugunya n'ojjanga weefuula omulungi oyagala sympathy buli kasana kibuukira omuntu Kaluvini ffe totula nga tulina following olowooza tubuukira bantu ne tubavuma zimba content wo mu bulungi so si kumanyira kati kyeripira ku bugingo mukiwoleeza bugingo ate nga kyamala okuvuma abaana be kyessaawo mu gatama otwasamira otumanyira n'otusolo twotulinga otwa pusi nze tommanyiranga nze gw'ovuma ekisolo ekikadde wali onjagaza ati tewasaba ennamba ya simu ndeeta abakozi bange abaaliwo mbaleete n'amusimu ge wankubiranga ng'oyagala nkakuwa akasolo k'ovuma akaadi bakuma nnyoko gwe mazi ekyokubiri onvumi obukadde siganye Kaluvini saalireese famireyo mu bintu bino njagala ojjeyo mukyalawo tuyimirire ni wanzales I don't know bajali yali wanzala omeka tuyimirire twepime gwenze gw'omanyiira tommanyiira olowooza ki ekimukuganya omulaga mu kamera kubanga omanyi kye wayingirira onfuna Kaluvini manyiira ziri siteekezo nze nina ebizibu byange bimala nja kukumalirako obusungu nze sikutya ne bweba kkooti sikyagitya okangaani ggwe bwatyo bwamala okunvuma ongaza nze omuntu atakulumbangako mu bubi wabula ndavaayo ne njogera ng'abantu abalala nga ne waba ogenda kundopa tolina wotandika kundopa disitime oze ku peji yange onvuma si gwe gusoose kubanga akasolo k'onvuma akaagaga nakakumma kogeza ne weegaana akawunti eno kanjibalage manyi Kaluvini olebera nnyo ebimu ebyo gwona yasamira ojjo yasame mbu akawunti eno siiyo akawunti eno ogiraba eri mu Kaluvini Kayanja 1 following gy'alina ogiraba zino ze vidiyo ezimu ng'otaakinga abantu obamanyiira mwejja olebereza ebyo ebimwa ekyo kifeesi ekyakuguba wulira bulira agannyo ndaba obusiru kyonna kyazimba feesi kiringa lugaali oba nfuna kati njagala nkubuulire
ogeza nocha ne wegana account yenu katika tugene mu page eyo siye comment yongo commentinga siye omanyo manyo kwekaza nja kuvuma wanogene we yasamye ngawe nakuvumido welela account siyo eyo account yani yiyo Calvin Kayanja 1 omulabanga manyira bakubya akasolo sorry kasta orede chikadde nechisolo cho chaguba azifu waliondi deko kubanga walio yagala okundi anekugana mazigwe masikini mbwa ompulira yeyo comment yo jo comment inze katika nzije nku Calvin sagala kummanyira inza abalala banvuma negwe chisajja chenina ko record tosobola kunvuma tosobola kummanyira gwe nze hasoli nze musonga chichi bwe baba manzibye toyina chi walio nyambiye ke bibyo zya samambo obulirira biwe fulo wakabi oba nfuna Chisajja gwo oli kyankwe, oli kitemu, oli kizibu, olina ebigambo, opali utiga, otambula opamba pama, otambula nyampe nyampoloza, buli mtu bamwe atakinga. Takinga abo, abatalina budde bwo, may have your time, okulaba nga nkusabula, gwe binyo byambizi. Toddamu okumanyira mwaga amasolo agatawera, olina obujinji kiri buliga bwa mwana muto. N'omwana owange gwe nazala kusinga balufa, akusinga bugula, empanvu tomanyira nga nze gwe. Dalton, muleta ne mupima nawe. Kuba walio kampeleza kwa WhatsApp mbwa gwe. Nkuta, nkuswaze. Nkuswaze Calvin. Ola wazaze dina chetia. Ho, musajja munnange. Banji nawe woko seza. Nzigula kolu talo ngomanyi nawe bato ze manye zizo nyinji. Kwa watu kilo kunkwana. Okwana wakazi wai. Oba wanda bangomu gaga ine nyo senti. Nota niko kunde tinga. Bonsa basi sento linge mbizi. Nengamba chino chisajja chi. Olichi yulifu. Obwango bobu fu toyina choli Calvin nze nkubuli jangu twepime otandiko kyo kunjuka wenno olipira chiripira wechivuma abantu wechiripira chekwata kubusubyoloza fena tuli sitekezo tusabiriza tulinga gwe mbulu nkole video pano omuntu abantu they give us nga bagadde tatuli masikini nga gwe gwoli masikini na yeye kweka out of coming nebo de yono sabiriza mbwa gwe olaba wasabaze sent Atanda byone motoka yaza azungira kubigere amanyira mbologere sise wafuna sente tuwa ku sente onkwanyi mpadde kiramba cheche simu omazeke mirembe chocho nango saba akasolo gasia omazeke mirembe igwe nina time yo bwe baba banzibye byange ngenda kudira obusungu bonambo kumalireko ompulira kubesa wazino nkwawulira ompana ne bakwenda cha kumachane njogera kubana babu jingu Be walio takinze. Abatalina musango. Abatalina abogerera. For us we are there. We are here. Okwela nga tuwogerera koku chibiche bakoze. Kuwana baba antu. Toma njibu chingo baya galabana be. Kunsita ina mwana. Oloza bana basolo basolo yoko lete chimwachu nga wefula. Hawoleleza. Wefula ingila mwaso zaabali. Uyasa amidia wesawo. Ogo gubuto. Nobo buta bana magezi. Mechitambuli ya chinyampa nyampa chona chitambuli ya chali likadapata. Toma njiranzi. Manyira abo eno kilipu njikoze jitwale mukoti ndilo dokuza nawe to manyira nze nnachawa cha wadda byapisemu byebinje bitayimbwe rusira natukayo Calvin to manyira gwe obo obusolo bwo bwachama munda bakola live nevu mabantu nemba kama sima ina biti nzo mtu saa ku meeting akogwe no zijira tusolonga tulingo twe mesi nja kuvuma ne mukazi wano be o manyira gwe es nze sagala ba celebu ai mini ya li celebu wa wagwe mazi Nse sagala bantu ba media banange sibegomba. Era si changa kono mpulira ngande tingo omusajja yenali mu media. Wakola nansobi oli kimaluso okujjo kunde tinga. Nze gwovu mechisolanze ku walio yagala. No saba akasole kiro chonna. Hewo mpako di. Chonna kirebeze ebimwa. Holi kakazi kalunji. Olaba walio kwana wali natulanga efulungu. Na bakadama bonna bakoza koza danze na mukazi watunagwayo. He, ate sawa zino nga ndani kabulunji shimansuro gwe na kumbe ekisolo ekyo kikadde kye wali oyagala mazi onkubuulira amazima wansaba ne tutukane watutuuse nojja yembaluso toli mukomoli genda okomala ebisolo byo genda otangaza obuwunga weeterezo weeyonje Calvin oli mukyafu oddamu okumanyira olina obuwunga mu gasolo yemwe abasajja babadde nga njogerako wano kyobala enabala nekola video ey'abasajja abatali bakomole kyakuluma nnyo Notaliko kuwela ngosini kabi message kugulamba. Ze ni mula luka luvini todamo kumanyira. Manyira balile vozo. Tosini kilaze nkuvuma. Nenka balula. Ninobu sungu obumala. Njabu kumalirako. Mukazi watu neyo zaweza neteleza. Makadema banzi ze mabega kumela jivante kaku. Neteleza nzila watena uonja samira. Banzi.